next time, nsubira muri bulungi mwebale kubera yo anze waso Emmanuel Facebook page waso Emmanuel gano di like ngo following tubera ko tukolera ke bya fembi manyi. Zari Hassan yakuze emyaka ana agada chali maulidi ni bangu badda baji baga wakanya ngabaga magasinga muko kati abamuzale baga ina na mwita nefe giatuga magego gali ana yakuza birthday ye in a special way yali swanky baji ita all white party birthday okujja ka abana babiri tifa nila aba diamond boy bali bambadde green ni abasigadde bonna ku mukolo n'abalenzi n'abatabani bonna bali bambadde white yali nazo okulandi batabani bazali bakuze ni manyaka kitofu zali akuze n'emyaka kigenzi kubanga omugu mwana lali kalinga mu 20 years naye ekyo kyabadde gulire egulire lyabadde eryewukisiza abantu kwe kubeera nga Zari ku birthday ye yapepeyeza na bakyala banne. Icho chimu. Wano mchalo wida tamuwa kulusegele. Gwia wada tambule nyo na ye. Wanonawali. Eleja so kumala ku. Bafanze mvili kumutwe. Ye kiseyo jemula wako. Zari Hassani. Jeyo kubieno mchalo yo. Uwobo garubindi. Ngaringa agama chikumukoro. Tewaba diyo basajja. Baniza kwenye yogele na bu. Echako ze kuli na mchino. Elecha lechi na ngama. Tabango mchala. Aranzo kwa tamakuma amalata. Abantu bwe daba komedi comments ze ngabe unya lwachi Zari Hassan asolo kuvayo na kuba mukazi munne kisi luvuo kwaya etali peke oba togera ku kisi Zari Hassan je yakubye mukyala munne ku mukoro abantu bebuza omugoto kwaba te kuba sajja abasajja baba te bakulide wa lwachi Zari je yakubye kisi ne mukazi munne ebi mu African setting oba mu Uganda setting ngasi byabulijjo awata mwe kuba kisi nga bachikula chimu ebisele bisinga baba mune engeri ezo muzimanye ze chine zibya nebiraga sokati ebuzo bichagenda matu no kuraninga mu matu ga abanda Uganda nabala laba wagira Zari mu seze njyo kubanga ina ba fans Africa yonna bebu zayi omuntu obistawa we atoka to kuba mukazi mune kisi anyway ejo katuchirindirire mwana mule mwana mwala Zari Hassan yaje okusoro kubanga avya chiramulule yali kuchi yali ketamiro yaliko omwenge yali sanyuka lidiride pata nawe mukwano gwe kakodyo kateka kusanyuka oba nze wasemanya.